هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه أما بعد فأوصي نفسي وإياكم بتقوى الله عز وجل والسمع والطاعة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تمتين درزا ويجتيب الله سبحانه وتعالى يمتونزي وفي الله يمتونزي ويبتون لبنا لا خالق سواه Tuwari mutonzi atari katonda Allah tabaraka wa ta'ala. Bisinzi wa binji ibitari Allah. Nenga sibitu fukuwera anga bisinzi wa. Yekali no kusinzi wa. Ye Allah tabaraka wa ta'ala. Allah wa fe. Aryomu. Bwanamu nigina. Taina wa Uganda Allah Taina muzadde Allah Taina muchala Allah Taina mwana wa Rabbul Alamin Ebitonde byonna Taina ngechenja uroje biri yimutonzi wabyo yabirabirira ya chusa chuse mbera zabyo Allah subhanahu wa ta'ala Mukama waffe Allah bya malo tutonda insonga lwaki yatutonda ajitubulira yatutonda kubeera nga tumusinza omusinza Allah subhanahu wa ta'ala tuina tumukolera yekka kati tumugaseeko bintu birala eddiini yaffe ey'obusiraamu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh abarungi abali wabweru sagala kubatambala naye Allah tuyambye nti yo mwana kasitamala okulya sunna ye nga afuluma nga anoonya byayonoona oba okuzannya okwa bulijjo kati abantu abakulu mbasaba muyingireko munda ebbugumu lingi kituufu naye eyo enteekateeka ya Allah Abali muka sitate kuliko yazirise nawo osobola okubeera muno otafuna buzibu bw'osoma nga omuwalimu olabagana naye si bw'osoma nga owulira muwulire olaba omuntu ava ku muwalimu ng'amulaba watya ng'amuli bweru mbasaba muyingireko munda abakoze ku kyokulya abagamba mbu tebannabakulya mubakebere engalo ezo omutaggale obufumbiro Allah akola omuntu ekisakiro sebo okujjula wabaawo ebirina okugenda ebiwera kati abasiraamu muveeyo ebweru mujje tusome biaunillahi tabaraka wa taala nze sigenda kusomesa wabula nzize wano kukuyita qadhi sheikh kabir abeerenga ayanukula ebibuuzo mu dakiika zengenda okozesa nga ana oba ataano Oba nkaaga obesa wange mune kitundu. Nenda kweza same. Eyange nga mpita seeka. Dakiika asatu gwe onseera vaawo wano. Allah tabaraka wa ta'ala bwe tubadde nono nno eri munda neeseba neefuulira. Tumusaba sebyengera n'emirembe ku Mukama waffe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi sallallahu alaihi wasallama يمسمس سواء منه لا نبي بعده تتينا النبي النا ولفن نمر النبي محمد صلى الله عليه وسلم وكمكرزا ان النبي وا الله جتولي تشتيكا سلام ابالي وانو
okukiriza nabi sallallahu alaihi wasallam chateka nga Allah yakituteka ko twali muddu ku mulembe guno agenda kujama soga Allah ngati yakiriza nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam okujjaka agenda musammuliro ogoluberera Allah subhanahu wa ta'ala yagamba kuno nakule nkomerero Allah agamba nti وَيَوْمَ يَعَضُّ الظَّالِمُ عَلَى يَدَيْهِ نُورُ نَكُ أَبَلْيَازَامَانِ وَمُلْيَازَامَانِ رُوَاجَنْدُ وَكُرُمَا إِنْغَلُوزِ وَتَلَا كُرُمَا إِنْغَلُوْ شَوْبَا آيه نغا أولي روبو جيجي ونو الله قصي تشوكو نغا قانتي وَلُوَرُ نَكُ وَمُلْيَازَامَانِ رُوَاجَنْدُ وَكُرُمَا إِنْغَلُوزِ أَغَامْبِ يقول أغامبي يا ليتني نغذي نسانزي اتخذت مع الرسول سبيلا قال سينغا نقواتا اقوو لأن نبي محمد صلى الله عليه وسلم قال سينغا نقوبر رومبكا عليه الصلاة والسلام نزيني الشكولة بينجاقالا نغومتي نغومتو كوانغا بانتو بانجي ngabakiriza nabbi sallallahu alaihi wasallam ngayebogera wallahi ngateba mugoberera nga nabbi sallallahu alaihi wasallam yakwata kubo dala nabo nga bakwata kubo ki nze ncheu nyo kubanga tulino muslimu ye muslimu ye muslimu mutono nyo nga tulino muzikiti nga gucha asobola okuyimirira nge jume wedde ne kugamba olumbe lwa juma seiko Ruakuruwa kubiri Esawa nyeze chiro Ngo muzikiti kwe gulanga Orumba O muzikiti Subhanallah Ne unyanyo Ngo imam Ngata witafne muna antengereze Asabolo kuita wa siramu Nga abagambe wali orumbe Allah inche unya Neda kakati go ya rongo samu omufuwa abaya akafa nga yakamale nakuza makumi ameka ana balanga lumbe kati go ulira ziweze atanu ndoza kubanga kasto lumbe lugwa dote baludda mugo akubiri batandika dua dua nenga ekisoka basoka mulumbe era waba imamu ono nga mukumpanya mulungi bwabalanga olumbe olwo agamba nti edua yorumbe ruo mugenzi juma seiko Allah ya ukana kamadi mureke kamadi kulina kubabiza bwabera ze muzikiti ngasaza okumpanya bagambe dua yo mugenzi bwabagenda kumuzindalo kuite ekyalo chonna bagamba olumbe rwanyi ruo mugenzi ngomukolo gwe gumu fa abagoberera nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tetwabya lumbe fa abakole dini ya nabi sallallahu alaihi wasallam tetwera guza nino muchala ye muchala katika bano babiri mujine emyezi nge ebiri na chala ko makago omusilamu baja te abali eyo bamama akagamba nti eriso lyo mukulu awaddugala we walaba ako kamu Na hagamba chobu kademachi Magezi sibu vili Omuntu wa wanga na mbuvubuka Biaba dena vyo mbuvubuka vya koze sanga koze echi Nga kadi Boba walito ina magezi ngoli mbuvubuka Sibani nchama lewe chivuzo Bobaba nino bakusonga nga moru ne kusumiru ncho yafuga nyanga mbife bisemba yonga taganya muntu kusemba Eva ya bakoze eki tukwesige tutyango okaddiye namagezi gamera bumezi ngambi aha tuina abakadde bamama abatambuza obusamize mubazzukulu baabwe ne mubaana baabwe Nga baga mancho mwana tabere lao Elabana abayina irizi mubiwato Wallahi sima gezi gaba waraba mwe Tebabi mani Mweke njini mwe mwefura ba gezi Kwa fetuza alabana Nkola yangina abu nasiri Tute doku weleza abachara Mubamama
kubanga embera yo bwanakawere tulindi sobola bulungi ate fumbe ekyogero ate kola wote ah irimu eyo obudde omwana agenda okudda nga alimu bwirizi ngani yakutaddemu jjajja omuki kati ate mukuutira abaana bamwe nti oyo bawo mulaba alimu oludiini diini omuwulira olaba amajini agali ku bantu mbu bawo alimu oludiini diini aha togeza n'ojjamu gundi wuze eno buno bulamu bwa mwana wo kubanga kyolwaki ngamba ku ssomero maaso ku maaso nafunza omuzadde nga akaana kairimu irizi seeka mbadde ngamba ebintu bireke gundi gireke seeka nono abashiriki nimugamba shiriki yennyini ate enkola enkadde original naganda ati akati kade seeka mungu ajja kunsasira seeka omwana oyo nze nepuse n'omwana yakafunamu akalembereza omukazi n'avaako waya omugamba okujja mwana irizi bamama abali eyo eddiini ya nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yatusomesa tekkiriziganya na kusiba mu mwana irizi woteeka mu mwana irizi oba ogasse ku Allah tabaraka wa taala era muyina enkola womanya nti Suleimani azze mu makaago ng'ogamba omwana mumwambaze seeka wuyo akoze ki nga bamwambaza nga bakweka irizi ate wemusanga kuba kati nze ndi specialist oba nga mukugu omuyita batya omukugu mu luzungu expert ye mukugu specialist yabeera ki byogerere ku muzindalo ogambye nasoma ku byabaana mubimu kubitawaanya abaana kati ssaawa nga zino era olaba bonna buno obuto bwajjeko dda obukaaya tebulina mu ngoye tebukkaanya na bugumu kati wookwata kabbebi ka mukwano gwo keyakazaala kati nobugati ebugumu nga lingi n'ogezaako osumulule ovulo bwoti kati seeka nedda oyo omwana empewo emuyisa bubi kumba ogenda laba ekifundikwa mwana emyezi ebiri ayina irizi abashiriku nga bali az'amaanyi allah akuwadde omwana abakyala abali mu ddalasa lwaki abaana balina obukomo balina obuwuzi ku mikono oba bulaak obuwuzi ku mukono bwaki oba bulaak ne mukiwato bwaki ne muno mu bigere wano mama swaira tola kusalaamu tola kusalaamu mama swaira tola kusalaamu kinyabo tola salaamu toyimirira ntaasa maama sijja gobagana n'abawalabu wano tolerawo oli tolera bali abakyala abasajja mundi eno basajja nze nsomesa sekanagwe darasa mimba lyerye anti mama swaira oyo mulaba wetwatandika okutiguka mu myaka egyo egy'obutamanya nkuza y'abaana kati ngenda okudda waka amate mwalimu obuwuzi bwalimu wallahi nze kyembagamba mukyala wo si mushiriku naye environment gyalimu esobola omumusindika mushiriki kati ngenda okudda abambi azadde kabebi kaffe kaswaira ye kaliwa mwalimu muzikiti swaira aliwo ah oyo gwe situka kuba gwe saawa yonna bakunsaba situka otole salaamu eraga nti onvuddemu aleikum salaam warahmatullahi kati bagaye enyambala munsige mu ssente kakati oyo ngenda okudda ng'alimu obuwuzi wano na wano ne mu magulu si bwe kyali ajatu kakati allah yali yansaasira nga ebintu ebyo mbuuza nnyo era bannange okuwona shiriki oyo owokusaagirira mubeere rizoni kapasite ebamala namubuuza buno buki n'agamba bunankani buwuzi baŋŋambye mbusibemu omwana ayawula ennyingo ajatye akati omwana ayawudde ennyingo ne mubuuza ate mu bulago anti buyinza okwegatta nabwo ne mugamba twerabidde atuwadde obuwuzi atusedde na wano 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 muvivi wano
wetaga wakati nemugamba atende wano ndabanga awaukana wano wano tetwasibyewo nemugamba okiraba oyo omwana Allah yamwawule nyingo ngaakyali mu lubuto lugezigezi lw'abasamize okwagala okwatira kwani ku Allah mubasibemu muno akawuzi na muno na wano kati ate mu kiwato uwo kubako n'ekifundikwa irizi supa ila Allah mwebaza omukyalo oyo bambi Allah mumpeere njana muddemu amiina banna kyekagamba sitiri haram okumminisi zaako ya rabbi Allah almusta'an yawulira n'akajjamu mwabamu tubagamba ne muwulira ne mukalemezaamu era obuuza omusiraamu omwana wo ng'ayina irizi nakati oyo nnyina twatuuka newa imaamu yagana gikola ki agikutula waagizaamu agikutula waagizaamu naye kye mbagamba mu ekitinitini eyo si yeddiini ya nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam faabaana abaffe babeera ku halaali tebabamu irizi eddiini yaffe ey'obusiraamu tenaabira amadagala mu masaŋŋanzira omukyala yagamba munne nti ajja tinkubuulire omukyala animizaako munne era abasiraamu abali wano olina omukyala ng'agendako ku musamize manya kino baakikola mukyalawo ate si mu bubi olw'otuukiriza enkola ezibeera mu masabo yagalagaana omusajja nga yakoze ku mukyala mu ssabo alina okwegatta naye wabula amasabo mateeka gagamba si munda muki musabo kyovulaba nti ebweru w'essabo emmanju oba mu kibanja ky'omusamize wabaawo akafo waanaaliza abaki abalwadde kati esimanyi ku basajja abali wano ntandikire kugga oli mufumbo toli mufumbo noninaana otunaamaliro naba toluguddi kati ono yajjo bisobola salaamu aleikum warahmatullahi wallahi seeka tata abasamu tugezanga Allah kkiriza abasajja nkkiriza okunaaza omukyala zze omukolako nayamu tugeza omukyala ali mumyaka gyamama basaamu osobola omunaaza n'omugamba nti tuuka mirembe ngaallah kkiriza ekyamazima wallahi feffe naabali wano abalamu buuza dairekita wuyo tosobola munaaza n'omugamba nti Allah akumalire gw'omumalira kuba gw'omutankudde omukyala yagamba munnewuliriza bino omusiraamu tanaaba madagala ago mu sitenseni yagamba munne nti ekisajja wetwatuuka eyo nga kimbuzaabuza mutugende mukakuba akatono nkunaaza eddagala nga tugenda nga kiŋŋamba kutama nga nkutama mukazi gwe mukazi gwe kati mulimu abaana mulimu abaana kati ekyenjogedde oli muntu muti mu masabo wallahi sunna zaayo abasamize beegadanga ne bakyala bammwe ekyennaku nga naye gwamugambye nti gendayo tulabe embeera oba enaakola ki teri kaliyo eddiini ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam teyeyambulula madagala mu masaŋŋanzira oba mu nsuku neefaanana ng'ebyo eddiini y'omubaka nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bw'aba omukyala agisoma ateekerateekera bbaawo oluwombo alufumba mu mazzi ag'okuluzzi gennyini oba ag'enkuba n'ateekamu obutungulu buno obwa bulijjo ennyaanya reiko nate ekirala omanyi ebyokufumba kalubiriza oli mufumbo sokosirike oli mufumbo situka otuli ku salaamu situka wallahi situka abaana bayagga ennyo nti ebattambu siri mufumbo tola salaamu alaikum salaam warahmatullahi wabarakatu imaamu wo waali wano toli mufumbo kakasa kwataako mubugalo nsaba Allah akute wallahi nsaba Allah akute ono ye edduwa naye okwata kwono mukwate kwono kanize kankwate kwono bano abaana bakalubiriza abaana abawala kati Allah abamalire kuba mwenna ekibaganya okuwaza kyeka kikulu teekamu obutungulu omunnyo enkoko ebeerenga naawe osobola okulya ku supu waayo omukyala omusiraamu ng'asiba enkoko y'oluwombe ey'okwanjula tateeramu bbaawo ennagisi bakyala mmwe Allah abasonyiwe ebyabasobako mulekerawo tuliisa ennagisi
naffe tuli baana b'abantu. Mukyalo musiraamu n'ogera n'otawaza amazzi mu kataasa n'ogakunganyiza bbawo n'omulisa enkoko enkyafu bwetyo okanyamuga amasenga alya ku nkoko tetwalidde dda kutasira kawolo alimba ate nagis goyinza ogirya nga wagitaddemu kiri omwo okimanyi omuwala mukoddemu wange yali mwogezi wa ku mikolo kuba ate nze nzinange ndi mwogezi wa ku mikolo naye ate ekyabinzijemu amangu nabye sisobola bikosa eddiini bakutwala ku mukolo mu gwa busiraamu osanga omwenge gusinga abantu obungi neŋamba bino mbitadde bampaana waana ojafuna ekinaana n'akakadde ebyo tebirina makulu ng'eddiini ogyonoona omukoddemu wange amba nti nze ati yalinga yasulayo agenda n'asulayo n'ateekateeka abagole mujjafuluma bwe muti gweyimba akayimba bwe kati n'agamba seeka advise gyensobola okukuwa eri egi tolyanga enkoko y'okubuko ey'omuko mumpulirize bulungi yagamba nti bagamba omwana omuwala agenda alongose something another one and another one plus the neighbors all around bwamala okubakuŋŋaanya abakulu abo abali mu ngoye za bulaaka babayiseeko ku kaliro bakole vu olabe kye bayita rweriko w'enkoko era kati nze wemperekera abako wemperekera abako nkoma ku luwombo lwange ne wonna seeka lyako nali ebyange namala sikuyamba ku lulwo salamu aleikum warahmatullahi wabarakatu ono kyayogera waliwo omukyala kamuleke amannya naye wa mu kibuga awo mukwano gwange twali tuva egombe ekiboga nanga seeka kankubulira ekintu kimu ku nkoko y'okubuko nti ye twagenda ku mukolo okufumba tyaha ne ba oli omukyala afumba gwalya ku mmere yeggwe ne bamugyako oluwombo lw'omuko nagamba nedda mbadde nakoze senga nagamba nedda nze njikola ki kati aba ali awo mukyala musiraamu nga senga jaguluba ne muwala we eno mufumbiro omuwala alina byaganya okuwa senga agamba mpa nyamba gwe buno bufumbo bwo omukyala tafumbira awo omuwala amugamba sigenda kuwa yali amusaba ki abakyala bane mutusaasire omuwana yagaana okwekkama nvaako era n'agamba omulenzi we mujja tolya oluwombo omukyala yanyumya amawulire ono kyayogedde nti ne bamuleeta abafumbi nga ba expert nga bwe waŋŋambye guba biŋŋambye tebabawa luwombo lwa muko tebayinza kukuganya kino nkigamba abakyala nga nva ku muzindaalo guno abasiraamu omukyala omusiraamu byonna ebigenda mu luwombo olwo ebikyafu ebyo agoberera nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama tabiteramu musajja wallahi bangi abaloza abasajja neweerogerako essanamu oyinza okwerogerako ejinni nga gyakoma okumwenya gyakoma okukaluba eri abasajja no tebagula mmere singa sikuswaza muzikiti guno nandigambye abakyala abali eyo nga bbaayo waali wano ng'alina omuzoogo amutonere ku salaamu ondabira entuuyo wano darasa obudde bwagenze edda kati akyasomesa biki olimba yeggwe atagula mmere waka tosasula lwe nti olaba mwatuka okugamba abakyala mbugenda ebweru okole tulabirire abaana kati wagenda nalabirira abaana gwe mu nsi olina mulimu ki mumanyi abaana kibaliko ebweru mumanyi kibaliko ebweru omwana omuwala yambuuza ekibuuzo seeka abasi kyoba otandikirako okwanukula nsaba busabi mukama wange yagamba nnatuuka mu kiyumba ne bampa omulimu gwakulabirira musajja ali myaka 34
na yenga za tezikola ki tezikola bulungi aliyao kateyamba nenga musajja na agama omulimu omusajja oli munaza nga baby nena agama bwenza nyira ku chuma kino nga olaba nkute chuma cha kamera kino nentiza nyira ko nentambusa nentisa nga echuma echo nga chinywera kakati kamera wenda weri wa obuzibu bunde rutu echuma nga chinywera kati uliyo mwala cha yagamba nze ne unyaba sajja obate timucha ina bujja ne nkoko ne kusinga program enkoko empanga bwe manya nti mukama wayo yaze ne mpanga mu nchisibo teyebaka hiriti kama ugena sura wagu ugena sura wagu we nti wano ewa ewa furuma furuma hey. Teji kiriza ina ne nkoko yagamba nti imago okufa obanzo okufa nesife babiri mu nyumba etya enkoko ne kusinga amagezi tisoboka walo aye gamba ulaika kal an'am Allah naga nenedda balhum adallu ne enkoko ate yegande agwe sirerevozo nzo wange tebamukoze sanga ndaba nene unya basaje nyimwa jamani nemkwata abana baba nammwe nembasindike bweru wali wabali yabali sefu sinze Allah Ne njogera kuba nabazigwamu omuwala ngamba bwati seka okusomoza wekuli nange ndi muntu kamere kalubi nemusilamu nange ndi muntu naga maseka nsaba ombulire Omulimu ogwo gulamulwa gutya mu busiraamu. Oyo yayogera kuba abamu mikwano gyaffe kati yebbiri yanagamba kamubuuzi waliwo abatoogera. Abaana abawala abasiraamu waliwo abagenda n'eddiini baami n'atukayo n'atomerala nga tikangume emyaka gino ebiri siridda ku kyeyo. Waliwo n'abasanga okusomooza omuwala yangamba Allah abasaasire Rabbi. Yali mu kinaabiro mu basirumu abaakya basiruminga ng'ekibubuka kya wakati kize omuntu yenna nga talina bibikka bino taba na maanyi aba munafu kati we yali annyumiza emboozi yali mutendeke bulungi yangamba wekyajja n'ekirwanyisa ne kidduka magezi gange nengamba wakirwanyisa ne kidduka tya nga toyina lugoye ngo nayina lugoye n'omulwanyisa n'adduka yagenda kujanta manyi kyogenda mulwanyisa ne mugamba webale kuwona kizibu ekyo naye nga mutima ngamba tewakiwona kubanga naawe oli muntu abalina abakyala nga bali bweru tola kusalaamu tukulabe abakyala abali ebweru bamyesa balla basaasire abamu tebandi genze naye imwe abasajja n'ogamba omukyala waliwo omusajja yandoopera mukazi we egola baakola nange enkola neyandekera obuvunaanyizibwa zempeerera abaana zempeerera abaana nze nsasula ennyumba kati nze mbuuza ye sente zaakola zikola mulimu ki Kana mugamba gwe wali omanyi mu kuwasa omukyala ono wawasa agenda kukola ki abasiraamu abali wano nga mmaliriza ensonga yange bambi abasajja kati nga gwe wagenda okuwasa naye ogenda kuwasa oba mputuuyo waganda buganyi kuwasa oba obadde obadde munteekateeka walayika wanywerera mu kifo kyo ekyobutaagala kukola ki kuwasa ntukusindiikira omukyala olina oba osuubira kunoonya omukyala anoonya mu sunna zaffe abanoonya kati singa tova eri manju kwekebeza mmere atoze mukwata maaso kati bino ogenda bijja abakojja baava ku mulimu gwabwe kati singa wekebeza kebeza abafumbi baniseka gundi atuuse wotola salaamu ezitaggwa okutali na mpeera nga niyo okimanyi
agati wetti wa Allah tabaraka wa taala rabbul alamin musaba tuvembula mbuno wensi nga tetumugasse ko kintu kirala abasilamu abali wano maliriza mbagamba saba Allah nga bw'osobola kubanga nabbi sallallahu alaihi wasallam alinga saba kumacha emirundi esatu nakawungeza emirundi emeka emirundi esatu yagambanga Allah nti Allahumma inni a'udhu bika min an ushrika bika shay'an a'lam wa astaghfiruka lima la a'lam ay Allah mazima dalanze nkusaba ontaso kugattake kintu kyonna nga manyi necho nga sikola ki nga simanyi abantu bangi tusala nga tugattaku Allah n'ebintu ebirala tugattaku Allah nsaba Allah taasa shiriki basilamu Luqman yagamba mutabani we wa huwa ya'idhuhu ya bunay wange mutabani wange la tushrik billah tikakutandanga nokola shirik inna shirika ladhulmun adhim kubanga shiriki we uliaza manyo butasinzo buki obunene abange wonna wasimbe ttaka wasimbe dagala muttako bakuntana ngoli musilamu lijeyo okolene tauba bwonadda maso ga Allah nga shiriko oyo omulina n'omufiirako ogenda bozikiridde basiraamu shiriki yennago wakola nga gwokola abakyaa abaami nga mupanze tannuuru ne muleeta enkoko ne muleeta embuzi ne muleeta obuliga ne muyiwa omusaayi ku tannuuru mbwejje wallahi weenenyeze Allah kuba olunaku lw'osalira ekitali Allah lw'obeera ovudde mu buki mu busiraamu shiriki yenna gw'okola ng'oli bosa owendiga oba lumu owendiga n'ogamba siwasa mukyala wa ndiga ng'okigaanira nzija ng'okigaanira ku musingi gwa nzikiriza lwe lunaku lw'ogatta ku Allah ekitonde ekyaggaana okuwasa owendiga kubanga ffe mu ddiini yaffe ey'obusiraamu tukkirizibwa misana tteke okujja mu maka nga nkimanyi ga njovu kati ab'enjovu abali wano abaami muliwa omwami ng'oli wa njovu oliwa oli wa njovu kati olina kukima manyi naze ggwe ate si mwana wange si mu bukyamu kakati wallahi ggwe kinoonyerezeeko myaka ama ndi mutuufu Zuhaira ali mu mwenda wanatuka mu 15 onaboyingidde emeka ali mu mwenda wanaweza 15 nawo yingidde emeka nkaga kati Zuhaira manya manyi gaba nago ate nkwetire nkwezikire mutabani kakati owenjovu nze nkimanyi gwe tolina kifo wano oli wano kuntijjanya kati owenjovu akkirizibwa okuwasa mu b'enjovu kwanze amumanyi muno ku bya midiya mu kika kyamwe olonda byeyo okiraba ewaffe tumanyagana buli nga wiiki sande esooka mu mwezi gwa January sikulabangako n'abaali baazaawa baazuuka tewajjirako ekikwewuunyisa amawazi n'abaana bawala ababo omwato le salaamu yekka bwati nkulaga omulimu oguli wano muyite erinnya ayinza okwebuzaabuza amina ya amina takiya afulumye awo yo suwaida ate wange nawe leka tuyanguyirizo ojja kulamula suwaida wange ate gwowoddira Allah wa namala Allah nakkiriza nensiima takiya ewoono ne mugamba nze kikomeko ekituufu mu kika kya wanjovu naye ewaabwe tandabangayo lwaki aŋŋamba nti ndi muganda we ku pulogulaamu ki siri muga era oluganda lwange noono lwa busiraamu kyekisookera ddala ekyokubiri tugabana omuziro tuli mu kika kya njovu naye si wa musaayi gwange era waabanga zooyo okuwasa ewange mubuuza gwani nti yenze Abdusamadu kale kangamera kikomeko simubuuza mannya kumanya kikaate mubuuza mannya kumanya yaani namuyitanga ntya nga mmusanze mukulu si kumanya kikaate kubanga abewaffe mbamanyi era wagamba jjajja we era nga sina weebunyiriza obunnoonyako ki
kati Allah agambye nkukirizo kwaso omwana ono wenjovu wabata limbana bano ngategwo ngamba okusinzira ku wanga baffe nkale seke mite mutino kubireka kubanga okunyiza abantu okunyiza abantu mukoze ebikolobero ku nabuti wano mukoze agakolobero okujjamo olubuto n'okufumbiro w'ekikaakyo kiriwe kinene nanona atidde olutya atidde bamuganya njeko muzindalo atidde ngina gwaseka masi sigwe tondulugunya kati baganda bange basiraamu bwe mbanga mugenzi okuwasa temwerijja ku Allah beyakkiriza okuwasa mbamanyi baataagaana tembagaana ng'abantu abakazi tebanoonyezeka wamu oyina emyaka emeka anti waninaanya 2 mweji watandika ddi okunoonya ng'oyina emeka otandikidde mwaka guno osoma sekabasi agenda kunyambako tosoma onoonyereza myaka 2 naye omukazi tanoonyezeka obalaba abalieyo bawera 40 naye temuliwo ono n'oyo talimu kati enabuti talinawo mukazi wali kwatiiki talinawo mukazi ebuseka talinawo mukazi asanze akawale embalala kati omugamba mukanyina omanye emyaka gyayisemu ng'anoonya omukazi ebyo obigamba ng'ono atamanyi bwe banoonya nze wemba nnoonya yenze Sulaiman Sudil Shite Pelez Mutazindwa Lupareria Montari Abu Sohaira kati wamala mumpa ngagamba nze kikomeko ng'ofa wawawa mukkirize bannange tuto muzindaalo mpite mukadde wange tugenda soka kusaala Sheikh Abbasi District Qadhi ajje anukule ebibuuzo ebiri mu ddalasa eno saba Allah atukozese byayagala ataase okugoberera okwagala kw'emitima gyaffe kubanga Allah yagamba mu Suratul Furqani omuntu agenda agamba nti ya layta egambe kya ya wailata layta wote wegamba nyamba wote buweddeyo kati nina wasiwisu ya wailata layitani banani lazi nsanze lam attakhidhu fulanan khalila singa safuula kino kino ekyantomeza mukwano gwange laqad adallani ani dhikri baada idjaani yanzija ku mazima yanzija ku ddiini ng'emaze okunsomerwa Allah n'agamba kyenjagalamu wakana shaitan lili insani khadhula ye sitaani bweto kasite mala okutomeza ng'ekudduka oba ogenda okukola ezambi ebeera naawe kasite omala okugwa mu zambi ng'ekwenenya mu Suratu Hashiri page dirisimbayisi ugwandaga aya yonagiraba bane tola kusalamu obudde buwedde nesinza kuleka yolole kusala jangu sheikh ashiraf nkulage Sheikh Abbas tola kusalamu alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh oyo Sheikh Ashraf Muhammad Sekanjako taata Salahuddin yansomesa Qurani ni musomesa wa Qurani ekyokubiri wamala okusomesa Qurani ntera okulwawo okukola omuraja kyova olaba oluusi nsoma ebitateredde si nsobi ya muwalimu nze ndiko obuki obuzibu kuba olowooza gwe obudde bwolina mu Qurani atalina mukyala ngamba ggwe naffe abalina emirimu egiri extra egyegatta ku layiri tuyinza okwenkanya obudde mukula kwata Qurani nga tonnawasa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh